Nup is a very small thing. Who knew that they would be there today? You know, Democratic Party, Irwani Democratic Party dispensation, Kanchukugambe, Singa DP yali wobo liao, the one the Doma Party dispensation. DP again a mukoti. Ne wangulo musango. Ne tufuna referendum eyalete bibina ebirala byoyogerako. Ngambye sente zijjanga za lead of opposition leading party zonna omukaaga eziri mu opposition. So what are we saying? Twetaaga kashe yako. We are the most accountable party. Sente zijja ziva ku electoral commission. Accounting auditor general newalala. Era ne bamemba baffe bamativu aba DP. Fe ekibiina kya Democratic Party okuva mu saving entono twasobola okugula ekizimbe ku Balituma njagala ogenda oyiteyo ku lot biri bakulambuze ne mabega olaba accountability kyesinga eyo. Mu myaka gye tumaze kibiina kimaze emyaka 68 tewali headquarter. Fe boolaba bolowooza nti bavume banyonyebwa ffe twasobola ekifuna. So accountability. So fe tuli accountable tukozesa sente entono ate njagala omanye ti mu sente ziva mu electoral commission, government through electoral commission zigenda mu party zonna. Sente zo ffe twaziteesa under iPod ne allocation eri iPod political parties. Naye nabali abagamba bo tebaagala iPod nabo bazifuna. Ate njagala okimanye nti abali mu iPod bafuna omwaka kumpi bilioni 5. Nze DP nfuna milioni 3. Kati ani akolerani? Nze yazinoonya nenvumibwa nenkolebwa buli kimu. Era allocation esobola gikulaga egamba under iPod. Kati gwe oba toli mwana wa kitaawo lwaki oyagala kusikira ebitali bya kitaawo? So kati tomisinga bintu bino arrangement eva ku electoral commission buli party zifuna. Of course NRM etwala majority ne dilwa nuku. Naye ng'ezo negotiation zikolebwa mu iPod. Oli akugambye tazaagala gambye asirya nyama naye ng'anywa supu. Opposition okuvaayo ne kye tuyita budget alternative kuya gavumenti ffe tulowooza tutya. Singa ffe tuli mu gavumenti twandibadde tukola tutya. Naye ndabye abantu bangi nga bagamba DP temwagenda mulayika mwayingira mu NRM ddala temukyayagala ku bintu by'opposition. Njagala kutegeeza abana Uganda tewaliyo kibiina kye bayita opposition. Tuli ba DP, waliyo Jema, waliyo PPP, waliyo PDP, waliyo FDC, waliyo UPC ne NUP zezikola opposition. Omulimu gwa lead of opposition etukulembera kukuma balala bali bonna tusigala tuli ba DP. Naye gwe nokola process DP togiyisa wadde ebirowoozo byayo nja bisuula mu kasasiro. Wakiri gyebuuzeeko nti mulowooza mutya? Application ziba nyingi zimu ne zisuula mu kasasiro. Oyinza ogikozesa nga toilet paper tetuganye kale. Naye wakiri gyebuuzeeko nti mulowooza ki ku nsonga eno? Nabagambye nti olumu oyinza okuba nga oli munene ng'oli muwanvu n'olaba omusajja muwanvu munene naye ng'obwongo bw'alina tebwenkana na bubiri na buwanvu bw'alina. Kikyengezaako okugamba nti omuwanvu oyo yeetaaga abampi okuba okumpi nabo, yeetaaga banne idea we zibe wamu zibeera nnungi zibeera agreeable. CDP yokka etaabaddewo saalabyewo FDC n'obukulembeze bwayo, saalabyewo UPC n'obukulembeze bwayo. Kakati toyinza gamba nti eno nsonga ya DP ffe tulowooza nti idea eteekwa okuba ennungi naye twagala kuwulira nga mulimu voice ya DP mulimu voice ya Jema because singa polisi eno bagironkize nga nduupu sandibadde nakukaayana kwonna. Naye okugironkinga nti opposition nga tewali wadde kusiikinga idea ya opposition ne invitation yonna tetwafunye wabula ku mukutu nti mulina omukolo gulize kuyi ani goyitira ku mukutu bya just ku mukutu message ku makya nti jangu tetumanyi content eriki kubanga wengenda awo bansuubira okuwaayo statement oba kati mpe statement ki mu bintu byetategeera.
so tubiwagira naye tulowooza nti next time to be better idea nungi naye tulowooza nti engeri y'okunyigiriza abantu eri tetunyigirizibwa n'eno tetujja kukkiriza tujja kubeera aba DP tujjeyo idea yaffe olumu oyinza okuba gwe otukulembera naye nga idea yo si yensuufu ku nsonga efaanana ekirala kubanga ensonga nyingi eza economy ez'ebyobulamu ezaki DP eyinza okuba nga nungi mu nsonga za democracy nga ffe tulowooza nti ejja okukola so tulowooza nti n'okusinzirira n'ekyo waliyo budget eweewa leader of opposition ng'eva mu parliament allocating a cent to the leader of opposition tetulowooza nti leader of opposition eteekwa okuwa DP omutemwa gwayo a certain percentage kale tugambe nti 100% ekontrolinga leader of opposition ne directors of opposition kuba balina abakozi n'ebirala naki naye wateekwa okubaawo percentage parties ezigabana nenuupu nga mweri ne tugigabana okuyambako parties okudevelopinga policies n'ebintu ebirala wenjogerera kati tetulina na staff tuli under leader of opposition asasulwa sente ng'ali under leader of opposition everything 90% of all people that work there you wonder so we are asking twetaga percent ya jema eya PPP eya FDC eya UPC neongamba nti 10% we will agree kino tukikola proposal nungi eyamba gwe ng'oli munene leero ate sobola n'okuyamba enkyango oli mutono kubanga teri yali amanyi nti wajja kuvaawo green corner waddewo blue corner tiwajja kuvaawo blue corner kati waliyo red corner boxing esiiwa shifting anze mpagira mani pakiyawo eyo olumu bayinza omusomba ebikonde naye enkya nakomawo n'awangula so what am I trying to say the proposals etukola kyetaaga n'okola amateeka amalungi agasobola okuyamba leero ng'olimu amaanyi n'enkya ng'onafuye kuba obunafu bulinakyo enkya busobola okujja so what we are asking for is not a big demand tulowooza nti demand eno eyambanga DP netusobola okwenrikinga opposition ennene nga tukoze ebintu nga Democratic Party nga tukoze b'otayagala oteekwa okubalumba b'otayagala ne mubeera n'enteesaganya ne mubeera n'enzogeraganya ne musobola okusizinga fire tetuyinza kubeera na mukago gwa East African Community nga tewali kukomya ntalo abantu tebayinza kweyagalira mu busuubuzi East African Community bweyagala okwogerako ng'entalo weziri tebayinza kweyagalira mu market katale akawamu ng'entalo weziri so tulowooza nti ensonga eyo nkulu era mu nsonga omwo mu lutuulo omwo bwe naweeredde koda pepa ey'okusaba parliament okunzikiriza okuleeta private members bill ng'eyogera ku kuteekawo etteeka erifuga abarefugi oba ababundabunda mu East African Community debate etuwa ekifaananyi kibi nnyo mu mulembe guno tetwandibadde na poliisi nga tufaanana nga bwe tuli era kino kimpadde ekyokulaba nti kyetwayogeranga twetaaga okukola enongosereza eziyamba mu kutereeza entambuza ya poma zeetaaga naye bwe twayogera nga tuvumibwanga bwe tugenze kunywa cyayi process ya iPod eno ndowooza nti singa National Security Council eyise mu regulation ezakolebwa obulungi Honorable Abdul Katuntu yakola omulimu omulungi wamu ne Attorney General then eyali Mwami Ruhindi wamu ne Rukutana ne bakola omulimu omulungi ne iPod ne tukola regulations ezisobola okuyamba okuimplementinga poma bino byonna tebyandibaddewo oba oliawo poliisi netafuta notification ng'egamba permission obuzibu buno businga kuva mu kutafuta teeka lino bubi oli nagamba tewasabye permission naye tekalingamba nkuwa notification yenaku 2 naye poliisi egamba tewasabye lukusa so bino byonna twabiteekanga iPod mu process so tulowooza nti byandibadde biyamba therefore twegattire wamu ffenna okusobola okulaba nti embeera eno eya poliisi okutulugunya abantu ekwatibwako ate poliisi individually abantu abamu balina okuwaabirwa nga ba individual
kubanga sirowooza nga waliyo omuntu IGP asobola okugamba ndigenda okuba omuntu omufumite bwotyo nga wetubiraba. Bino bifaananya ensi yaffe bubi, twegatira wamu kubivumirira ate tulaba ku bimu naye abantu bangi abayita mu mbeera ezifaanana zi. Twalabye South Africa abantu bali ku street bekalakaasa ebitaliiyo. Of course ne Kenya byafuusemu ebizibu ebibi, naye tobola abantu abamu bagambye nti twewola wano. Ensonga y'okuteesaganya nkulu. E Kenya mwami Raila Odinga ku Mande maandamano okwekalakasa yakuyimiriza kuba pulezidenti yagamba mujje tuteesaganye tulabe kyekirumu abantu, mulina dimandi ezammwe eggulawo saava n'ebirala. Era Odinga wadde okwekalakasa kunaddamu naye yayimiriza temporarily. E Uganda bw'okola ekyo bagamba mulabe Museveni yamuwadde katansenoge gy'olubuto kambadde ne suuti. Nze naye nyambala suuti kuva ddanga sinafuuka mubaka wa parliament. Omuntu atandika n'okulaba ndaba sokisi ya kisirikale alayika bamuwadde sente. So we have reduced people that people cannot have something kubanga tutaddewo enkayana wakati n'okukunza. So temporarily Odinga yayimiriza ensonga eno ate tetandise leero bwe baakuba Westgate Odinga ne Ruto abalaba wamu nga boogera ku nsonga ze Kenya. Therefore ensonga za Uganda nnene naddala we tuli. Abantu tebalina sente mu nsawo, embeera eri bubi, abantu tebasoma bulungi, malwaliro gali gatya. Tusaanye kuteesaganyiza wamu okutwala Uganda mu maaso. Tetutujjaako kubawa DP jema n'ebirala wabula okuteeka Uganda mu maaso.